Mado soko chali ya bavuka hapa mulembo mutebi chanchacha ya Kyemizanyo. Nse James Ntambi. Ziri kumi na mwenda kwa kumi bili ya bili mwe satu. Stanbic Bank ya kugamba. Bate geze chivaise Stanbic Love Market Day. Kuva ijakuwa yuku Friday. Unako uluencha. Nekusara denga bili murumu. Umwezi guna walk top out. Wandika sawa satu wezo kumacha. Waliku cases a ground ze rugogo. Ba entrepreneurs abomu Buganda. Abomu Central Region. Ngachi kumi mwa atano. Bagi nakula gebi ntube bakola. Atenga namu abagendo kujio kubigula mujia kubigula kudiscounti. Mugenda kunyumirwa nyo mugenda kuyiga bintu bingi nyo wajja kuba yone byamasanyu abayimbi giye bali endongo jeri okucha kunyumira giye kuli nolecha abayagadde okumanya bintu ga bitambula mujja kuba kunaba simetali ya kusasulirwa eri note 8 note note 15 15 note 8 note note 15 15 china jukiro kuyingira ko kwa bwerere okuyingira ko kwa bwerere nolwecho amujje tubereyo mu kintu Stanbic Bank akyetegese kibayise Stanbic Love Market Day Friday ne Saturday nga abiri mulumo Stanbic Bank kugamba ye banka yokeri okutukiriza ebintu byonna ate era Irwansu Bank enkulu ya Uganda nekirala sente zimuteeka yizikumibwa ekitongole kya Deposit Protection Fund of Uganda jetanire nnyo kutelevula obulamu bwo bubenga ate bukyukira ddala bulungi nnyo abaludo ludo bayina activity na kuzomwezi nga abiri omwezi guno abiri no sirwe dwerwencha abiri dwerwencha sawa satwe zo kumacha registration mitwale 5 bachise Ludo Schools Championship 2023 mubawala na abalenza amasomero aga secondary na aga primary venue egena kuwera zamzam primary school wali na bweru abagala okumanya ebisingawo jukira kugambye event eno ya lunaku lwancha mujja kube simu eri note musavu note muenda 178216 no ku note musavu note note mukaga 2 mukaga muenda muenda simu iyo jukuba kone yongera okumanya ebisingawo kundeka tekeze za Ludo Championship za Ludo Schools Championship 2023 mumbereyo ligi ya Uganda na yekomiyewo match day 4 yekomiyewo nakuno lwalero saa 10 za kaungezi tugenda kula busoga ngezanya ne mbarara site tulaba ruwa hilungezanya ne Gaddafi atencha tulaba ekibanyinga kigwa na amenvu kitala bachaza team ya KCCA KCCA tebina bakujitambulira bulungi eri mu rubulwa team ze satu zana bakufuna yo kabonero konna jukira team zezo kuliko Gaddafi na ruwa hil ngazi kubidwe mpira jonesa tu nemu goal difference bali mu negative bonna kesisi bajibanje goal saru Gaddafi bajibanja nyalwa hiru bajibanja nya so unakulunja tugenda kula kitalange chaza team ya KCCA kitala cheina ewangu de mipira jonna jukira zili team zibile zina maximum points kitala ni team ya bull kakati kitali iri waka iri masindi so twagala kula ba team ya KCCA kichereta umutendesi yakomiyewo mu putigo yali yafuma mu kone yakomiyewo ayagala kula banga arwana team na ajize nguru Neke baline UPDF, Bulu baline Maroons, ate Vipers, wajia kwera ni timu ya Vila kwa sayo mwenye kaungezi kubitala kutemeleze. Kitendo kuyingira mitwale bili ne mitwale satu. Na gomu vereyo mkulabi mbubunji. Then kusara day ura baline Waxo Giants kwa sawa 10 kuliwali kusawe Chamera Sports Stadium. Then Express wajia kuchaza timu ya Vita Solitude Bright Stars kujia kubeda wali kusawe Chamutesa 2 Stadium. Chite wanguru kukuna gwera kwa sawa 10 za kaungezi kusara day. Na jomu genu mjilabe match day 4 wetubegendo kutambula. Ligi, ngabe mkutegeze zako. KCC Gaddafi na Ruwa Hill tebaina yo point yo na baina maximum points ye kitala ne bulu ibako ze kibayita oku maintaininga 100% record twagala okulaba basobola okukikuma ne ku match day 4 timu ze nalezi lyani beaten ne yenga za asula mu ko ku bubonero ne zikola mu ku malili ye Maroons Express ne timu ya Vipers baina obonero musanvu musanvu bonna bawangu David ne bakola na malili ga mulundi gumugumu ligi bwetu bweri tubakubiriza okugenda okujijumbira okujiraba Nguka tobongo tamu tuwa lukumu chitundu Satu mnumu December mdubile mengo Tesende tani kukuzite kateka Atenga na masaza final Na kusomwe zingabili munana Mwezi guna guwa kitoba Ila sente muziteke kemituale bili nemituale etane Wankuru kuku gomba bali nebule meze Nwe final weti ya gendo kusoka Tetula banga kuku gomba ngeza nye nebule meze Mu final ya masaza Gomba wachili ya badeza nye singo babudu Bwetyo Na ye eno ye gendo kusoka chikabu echitiso Tuwaga lukulabo baga gombe sumuru kwangu lechikope chomokaga wabule meze ineba vwezi wangu lechikope choku satu ise singo nebudu kale yembereyo na kusomwe zinga abili munano mwezi ogwe kumi international break ya wede international break inga ya wede bichibi ya tuleke dewo bitu soboro kuogera ko jukira mkade kanaka international break ya metuwa nabide Africa Cup of Nations qualifiers mpiro gwali gwa sigala yo Morocco nera Iberia mchibi inja ke gwa sambi dwa kuroko vili Morocco negu wangu legolo satu kuziro na yorede yali ya itawoda ne South Africa ngaba mara yubo mazimi pira Afrika na jakutani kama wezi kwa gatonya kwa mwaka ugujia mguangale Cote d'Ivoire china njukira Cote d'Ivoire bateka kwa mwaka guwe china na mwena sugu no mnundi kwa kubiri Morocco rede bali bajiteka damu chivinja F mwili ya mawanga anga konge yaba Zaire Zambia sakone guwange na Tanzania
nyinga akuloku biri basambi ne bamalayo jukira walompira go batasamba kuloku bali bafunye bizibu bya musisi mumbere eyo then bogenda kusamazinga wa Europe twagenza okujja mu international break nga Germany yekaye ya nga ye yayitawo kubajukira mutegesi oyayitawo automatically na ye tugenza okumaliza international break nga amatimu amalala munana gega seko mukibinja F bubiriji yazo mu ndugwa yogwo mukaga mukibinja bibu Faransa yazo mu ndugwa yogwo 10 atechi wangu dene mirundi ebiri jukira bachi wangu la mu 10 biri nga bakuba yitale ne moyite 4 mukibinja je Portugal yayisewo mu ndugwa gogwo 8 na ba champion ba biku na mukage bu Faransa tuiza no kulaba ku Ronaldo nga akole chafa cho kuzanya Euros mukaga kubate li musambi yali achikoze kulisano yandi chikola miaka ina 38 mugwo kubiri gwo mako kujja kone miaka 39 tumulinze tulabe mpaka zino za mwezi gwa mukaga ugwo mwako ugujja bwanaba awonga mulamu alifiti bulungi ajja kuzanya butere vajja kuba mazukole chafa yo kuzanya Euros mukaga si kintu kyangu si kya bulijjo Spain nayo mukibinja e yaisewo ba champion bankaga mwena ne 212 baze mulundi gwa 10 na gumu Scotland nabo kuva mukibinja e bayisewo nga tabasambi na kusamba jukira anti Norway tibyajitambulira bulungi juzi ne kiyamba ko team ya Scotland yo kwita wadenga ali ruzi kutimya bana fa Spain nebo mulundi gwa kwa kusatu jukira bajja mu 92 embakeze zali ezebyafayo zemuju kina Denmark bajiita buyisi nga tayisa na qualifiers ne bajiita ate ne maliza nge chikope chitutte then chenda mukaga bali ebungereza ne mukubi bili baliyo take na mu kibinja di baze abanono baliyo mu chenda mukaga baliyo mu 12 28 chenzi jukira ko bungereza te yakika bwe bisera Croatia mu yabakubira mu qualifiers home and away ne batakika nayenga take baze bajya 2 mukaga ne 2 Austria nabo baze mu ndugwa bagwa kusatu mu ngaba mu kibinja F ne bongereza yazo mu ndugwa yogwe 10 chikopo kino tena bakuchiwangulako guno gwe mukisagwo balina jukira chabali mamu 2 mpake zale zo rotating mpira gisingo bungi bajisambira wabwe ne final yali wabwe wembule itale ne bawugira mu penalties ngaba so sekola gole mu kwemu akati bagenda bugirimani twagala okula bakiche basobola okula basambi ndaba babalina wadde bana batona yenda babalina mpira bagumanyi so yembere eyo ibira la international break byatulekedde ye injury ya Neymar Neymar nga yakasigning emyezi ebiri jokka mu timu ya Al Hilal mugwangira Saudi Arabia mwakwatirwa musala gwa bukade ba pound 13 omwaka yalwadde bagenda mulongo CVV era kigambibwa season ye yaweddeko bidoro byabadde mu pira gwa timu ya Brazil unge ruzinga 2-0 ku timu ya Uruguay kyabadde kibi nnyo eri Neymar neri timu nga Al Hilal emu investinze mu center nyingi okulaba nga ate yalwadde mu international break ibira la byatulekedde Messi yamenye record ya goals nyingi mu World Cup qualifiers ili kusema zinga koni mabo. Yagenze ku goals 13 mwemo na amenya record ya Suarez yali mulese ku goal 29. Jukira ate bya Brazil bakuba timu ya Peru. Ekire kya cases za jo. Baji kubye goals za 2-0 nga Messi zombia zitebye. Bwatu nagera ku goals za 3 mwemo kati ya ina record ya goals nyingi mu World Cup qualifiers. Mu timu za mweza Premier League teri nyo timu za ruwazi za basambi nga baluwade mu international break. Okujja ko gundi gwe nalabye yalwalidde ku timu ya gwanga captain wa Scotland gundi ono Andrew Robertson omusambi wa timu ya Liverpool yalwali kibegabega bachamwetegereza inzo obutasamba mpira gwa Masside Derby achabusibwa nenga timu ya Arsenal era abasambi be yayina abalwadde labi balwadde Julian Timbo yiye mulwadde bano babuka yo Saka Saliba jukira tabage na ku timu za gwanga ne Trossard abo bachabetegereza baina emikisa gizanyo mpira gwa timu ya banafa abachulusi te bali buwinyo Thomas Partey gwade babira likirira bwe yali ave bungereza yagena no musawo wa timu ya Arsenal era yabadamu kwatako gana bwe badde same mpira jomukwana eri mu North America jukira basame na US na basame na gwanga ya Mexico tabangu de ko game nemo na yabade no musawo kuva mu timu ya banafa ba Arsenal Chelsea inayo twagena mu international break ngina basambi 15 abalwadde kina jukira bagena okuzanya ne timu ya Bournemouth ngaba ina basambi 15 ku first team abali full fit babade na abasambi abalwadde banji bankunku ba Chilwell ba Romeo Lavia Marcus Bartineri ba Trevor Chaloba je agunda no Reece James traininga muyeka jukirona abade mulado kuva mwezo gwo munana captain wa timu ya banafa ba Chelsea muja Cole Palmer naye alwadde muko ku kisambi ba Akizo Disasi ba Nicholas Jackson Amado Broja ba Badia Shield ba Michael Modric alwadde ne ku timu ya gwanga naye injara yesi nene nya sobola kusamba ku weekend ajukira ba ina Arsenal then ne chukumeka naye azemu atene yekosa so tebana nyo basambi ba alwadde mu ku international break ku timu zaabwe za mawanga Bogena ku Liverpool ngo giye ko ligwe nkugambi Andrew Robertson ya Rodde kibigabiga ku Scotland. Abasigadde basange ba Rodde bakats Jones yo Rodde yali suspended. Tiagalu Cantara yali mu Rodde, Stephen Bassett yali mu Rodde, Cody Gakpo yali mu Rodde.
bazako Masadi Dabe ye timu ya banafa ba Everton. Man City baina Kevin De Bruyne kayi mulwadde. Rodri echo mukiso mulunja akoma okuva ku Saspe. Ye mipira esa tuje jata sambe junane bajiruzinga. John Stones mwamulabi ali full fit ne ku timu ya Bungereza abadde munyonga asamba. Baina Brighton je bazako ye timu je bagenda okusoko okuchaza okuvanga 23 mwezi ogwomwenda. Jukira bali basamba kuchaza timu ya Nottingham ngaba jisabule goal 2-0 mutwala bila Rodri afuna red card. Okufana kolo bade basambira kwawe. Era game zo kwawe zibayisiza bubiwa wangu deke mu yukaji bakuba team ya RB mu Champions League esa tubaziruzi nzo muri ogwase no muri ogwa Newcastle mu Carabao no ogwa Wolves mu Premier League. Newcastle nabo tebalu aziza musambi enda mu international break na ye twagenda ogera ngaba ina basambi wabwenga mu kaga abalwa at least abe tumanyi tebali yewo have bands Isaka yalwadde ku team ya Sweden na injury race ya manyi bamukonye mu kagerao. Then yogera ku basambi nga Sven Botman yali mu rwadde already. Jory Linton yali mulwadde mu kisambi, Sandro Tonali ono ye ebizibu bya betting nategedde ko baamukalize. Then Joe Willock Tottenham teyalwaziza musambi na international break ni already yagenda ina babu zentiz international break yagenza okwaunga ina babu zentiz nga musambu jukira bazako team ya Fulham nyukaseza ko Palace kye madesi kubulide na yabasamiga VSB Somo ya Fana Redican nga basamu ne team ya Luton emusibe mipire 3 miramba tajja kubao jukira ku basamiga Ivan Perisic already yasangiwa mulwadde VV Vivi, Ryan Sessegnon Bissau Kisambi, Rodrigo Benta ku Vivi ne Alf Whiteman na ye kalika Kongo vule. So abasambi tebalwa denyo international break eno era tusubira anti March Day 8 ne mipira emirala muri je singo kubereza amanyi ze tugoberera wane 5 jija kuba competitive kubanga abasambi bonawe bali just ekinzo kuba kalubirira anti abamba kowa ati ngabo olaba abasambi abalatini abo almost abera munyonye sawa nga 12 abasinga bagenda kudalwa lera abalala bajja kutuka luna ku lwancha so labanga okusamba ku weekend olusi kaluba mukera chovola banga batende sabamu tebatira na basambisa weekend obo olusi babatandisiza katebe ebanyiza kubera fit nga mu midweek walinga tuli mu Champions League na ebyo ebyo tujja kudingana mushobeto nako lwancha mukama katonda batukumi le saba sajja kabaka awangale.